Abaganda balina enjogera egamba nti agali awamu ge galuma ennyama. Era nga bulijjo bwe kiba, tubakanye n'omulimu nate omulala ogw'okubeera nti tweyongera okubanja baganda baffe ne bannyinaffe, bannyaffe, bakojjaffe, bakitaffe, abamu nga na bajjajjaffe abaggaliddwa mu makomera ag'enjawulo olw'okubeera nti ba political opponent eri gavumenti eya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Abandi bakwatiddwa mbu lwa kwambala byambalo ebyefaananyirizaako ebyamagye, naye ng'abo abambadde ebyamagye ebituufu bali bweru w'amakomera bayinaayina olw'okubeera nti bo balina ababamanyi, olw'okubeera nti bo bali influential. Kati ffe abaffe abatalina babamanyi, abatalina gwe bamanyi mu gavumenti, be bali emabega w'emitayimbwa. Newankubadde ebbanga lyonna abakulu waggulu bagamba nti tebalina mmere ya kuwa bantu, bali mu makomera ate nga n'amakomera gajjudde, naye balabanga okuyimbula bano abantu abatalina kibavunaanibwa balinganga ababeetemyeko obulago. Therefore, ng'omulimu gwaffe bwe tubadde nga tugukola bulijjo, mbagamba nnyo nti tulina okuddamu nate okwegugunga, okulaga obutali bumativu ku baganda baffe bano abakwatiddwa, nga bwe tulinda olunaku luli oluli official olwa 11th March lwe tugenda ate ekintu okubeera ng'ate kigenda ku leve endala wali mu ggwanga eri America. Right now, tewali bubaka bw'amaanyi bwe njagala kubeera nga nkuwa, wabula kankuwe muganda wange ono nate naye obeeko ky'ojja mu bigambo bye. Temwerabira nti tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa, munoonyeko ku nnamba eyo eri awo waggulu, kulombere ku dduwa gwe wali ebweru w'eggwanga nawe ali e Uganda ng'olina embeera mw'eyita etali nnungi, ajja kuyambako era bijja kubeera nga bitereera. Ffenna tulina okuteekawo hashtag free all political prisoners mu bbanga eritali lya wala, abantu abo bafune obwenkanya, kubanga ffe abakyali ebweru naffe tetumanya kigenda kuddako lwa nkya, oba ffe tunaaba victim enkya tomanya. Naffe nga tulina kubeera nga twogerebwako bwogerebwa oba abantu abali eno ebweru okutuyamba. Ekifuula eggwanga ery'obulabe si bazzi ba misango oba bakozi ba bikolobero, ekirifuula ery'obulabe beba abasirika ne batabaako kye bakola ng'ebikolobero bigenda mu maaso. Ng'olwaleero bw'onoolaba nti Sam Wahamya yakeera enkya n'atta omuntu naye nga n'atagenda mu kkooti kuvunaanibwa, n'abeera mu society ng'ayinaayina. Ekyo kifuula eggwanga okubeera ery'obulabe. Lwaki? Kati oyo Sam Wahamya talina muntu gw'asobola kugambako. Lwaki? Oledde ye yazadde emisango. Gw'anaagamba kaamugamba, gw'oŋŋamba ki nga nawe wakola kino tewali yakunyega. Bwe kityo nga kifuuka continuous. Buli omu azza omusango oba akola ekikolobero nga tewali amunyezeeko, kubanga oli bw'anaamunyega kaamugamba gwe wakola kino, nawe wakola kino, nawe wakola kino. Olwo ekyo kifuula eggwanga okubeera ery'obulabe. Olwaleero n'otunuulira omukyala Lilian Abeeru n'abeera nga yayambala ebyambalo by'amagye ye n'atavunaanwa. Newabayo baganda baffe abali mu makomera bamaze almost myaka esatu nga gavumenti ebavunaana, mbu baakola ki? Mbu baayambala ebyefaananyiriza ebyamagye, nga yalemwa n'okuleeta obujulizi obubalumika okubasalira, wabula nga babadde ebbanga eryo lyonna nga tebateebwa. Okwo kwonna okunyigirizibwa ne kugenda mu maaso ng'abandi badde boogera, abandi badde babaako kye bakola, bakoze ki? Basirise. Nga bw'obimanyi nti desperate times calls for desperate measures. Kyasitula Bobi Wine nagaabwe kubanga buno okunyigirizibwa okugenda mu maaso bwe kuti bwe kuli kandocumenti nga buli kasasiro yenna gavumenti ya Museveni gwekola, n'atekinga desperate measures, kanzirukire ku muliraano, kubanga abali ewaffe waka abandi badde babaako kye bakola basazeewo okusirika kutunula butunuzi, n'asalawo okuddukira ku muliraano nti bannange mulabe embeera bannayuganda gye bayitamu yeno embeera ewaka eriyo, and it has worked. Y'ensonga lwaki olwaleero olaba nti Norbert Mao yasituse n'agenda n'asisinkana YCC prosecutor registrar of the court amusisinkane, goloza yagenze kulya sumbosa, waliyo omuliro oguliyo. Bobi Wine gwe yakuma, gwe munnayuganda ali ku social media yasalawo okulabisa, gwe wakuma gwe gwamututteeyo, teyagenzeyo kulya sumbosa. Waliyo emiwunyo gye bamanyi egikola ki egiriyo. Kati bwe biba ng'olwaleero bwe bitwe bifaananye, abasajja bwe bitwe bifaananye, twazzeemu bupya okusitula enkundi ey'okubanja baganda baffe abaateekebwa mu makomera, abaalema okusalirwa kubanga gavumenti yalema okuleeta obujulizi. Twasitudde enkundi bupya ey'okuddamu okubanja baganda baffe. Y'ensonga lwaki olwaleero paka ennaku z'omwezi nga 11 omwezi ogujja ogwa Maachi
ogenda kulaba gasiya gasiya munji aita ku mutimbagano agezeko okubikiriza embeera eyo kubanga atenga 11 waliyo maini kulabisa waliyo Oscars wagenda okubeera abakulembeze abomuzinzi abasalawo mu nsi abagenda okulaba biki bannayuganda bye babadde bakolebwa gasiya siya yenna gavumenti ya Museveni gwe badde ekola kati okuva kati wetwatandise okuddamu okubanja baganda baffe neyo event egenda okubeerawo ku social media nkugambye ogenda kulaba ebintu bingi ebigenda okwagala okubikiriza ebintu ebyo wano wembasabira baganda bange mwenna mwenna bakomuleti abalumirirwa baganda baffe abali mu makomera abafaayo eri eggwanga lyammwe mulime kubeera diverted noyo gasiya siya tufokasinge ku kintu eki kya kubanja baganda baffe baganda baffe abali mu makomera batwetaaga famili z'abantu zino ezikaaba zitwetaaga Ezo famili zitwetaaga n'endala ze muze mulaba kekana akaseera we zitwetaagira we need to focus nkugambye a lot is gonna be coming up ku social media okugezaako okuzibikiriza embeera eyo okubeerawo naye mbasaba bakomuledi mwena mwena abafaayo eri eggwanga lyammwe era abalina okulumirirwa ku bannaffe ne famili z'abantu baffe banene abaasibwa mufokasinge mugende ku Twitter paka nga 11 ezo Oscars abamu abajega tebategeera mugaso ki gwe zirimu emabega wagenda kubawo abakulembeza abasalawo abali influential bwe balaba ebintu bwe biti bigenda maaso baga nti eggwanga lyaffe twagala likyuke naye likyuke mu ddembe ebbanga Museveni lyatunyigiririza ng'abantu abo tebamanyi bigenda maaso ke kaseera ensi yonna emanye biki bye tuyitamu kuba abasinga tebabimanyi y'ensonga lwaki osobola okubeera mu nsi mw'oli omuntu omuga nti nva Uganda nga Uganda tagimanyi manya nti waliwo bingi ebibadde bitukolebwa ng'abantu ensiko ebirabe naye ng'ensi tegenda kubiraba okuggyako nga ffenna tukwatidde wamu mutambuze hashtag mutaagi ng'abakulembeze mmanyi mujja kukola research mumanyi bakulembeze ekyabagenda okubabeerayo mubataaginge nti ati gundi ati Joe Biden free all political prisoners bwe banaalaba taaganga nyingi kijja ku drawing attention yaabwe bamanye nti oh bana Uganda enkuyanje eno yonna kusomba saba tukole ekintu ekyo collectively famili ezo ne baganda baffe abali mu makomera tubayirewo omubiri. Thank you so much for God and my country.